Assalamu alaikum. Kansubire muli bulungi. Eyo tweet gye ntadde awo waggulu ya General Muhoozi gye yataddeyo ng'ayita bammemba ba palamenti ba clowns, bakazannyiikirizi. Eyo tweet bukyanga Muhoozi akola tweet nga za bulimba oba za kwesudiya. Eyo tweet mu tweet zonna ze yali akoze eyo ntuufu, era mugenda kulaba bammemba ba palamenti abeefuula aboogera ennyo, Basemuju Ŋŋanda biki, nga boogera nga balaga palamenti nti Muhoozi yakoze tweet enfu, yabamanyidde, naye nga mazima teyabamanyidde, yayogedde mazima, yayogedde mazima. Era eyo munnayuganda ali eyo manya ekyo kye yayogedde. Bammemba ba palamenti gwe boobiibiita boofiirako, bano abasajja babalaba nga bakazannyiikirizi, ate nga ge mazima, kuba babakozesa buli kye baagala. Era palamenti bano abasajja bagiraba nga theatre, bagizannyiramu mu just mizannyo gyabwe. Ne bammemba ba palamenti abo boolaba aboogera bakimanyi. Muhoozi si ye muntu yekka gwe bayisaawo mu palamenti n'agaana okujja. Giwera emyaka nga 10 baayitako ne First Lady, Minisita wa Education, bakubuulire oba yali alinnyeekaawo mu palamenti mu kakiiko kaabwe. Baayitako Salimu Sale, yajjawo. Bangi be bayisaawo naye tebasobola kujjawo. Just abamu tebasobola kubyogera nga Muhoozi, tebasobola kwogeza amazima nga Muhoozi we yagoogedde. Nze lumu nalabako omwana ng'agamba omugenyi, n'amugamba, "Ozze wano naye maama leero tagenda kujjula mmere." Kitegeera omwana kye yali ategeeza nti maama akimanyi nti ojja wano kulya mmere, leero yagambye tagenda kujjula. Era omwana yali ayogera mazima, wadde kye yali ayogera kyali kivu nga kivvoola omugenyi. Muhoozi kyakoze, agambye omugenyi, maama leero tagenda kujjula mmere nga wooli, ekitegeeza omugenyi yeesootinge. Muhoozi agambye bammemba ba paalamenti, mmwe abali kakiiko ka defense, sigenda kujjayo, kyeŋŋenda okukola ekiddako nsobola kubakwata bukwasi. Kati mugwe munnansi bali mu kulimbalimba, bali mu paalamenti, Muhoozi akoze ekikyamu, lwaki aggyeemu paalamenti obuyinza? Paalamenti yennyini terina buyinza, tebulina. Famire ya Muhoozi executive nayo terina buyinza, famire yerina obuyinza. Kati alina famire erina obuyinza agambye nsobola n'obbakwata. Executive terina buyinza, tebabalimba mu Uganda. Parliament terina buyinza, judiciary terina buyinza, obuyinza bulina famire ya pulezidenti yokka yerina obuyinza mu Uganda, gwe kyagala oba kigaane. So munnayuganda, tebakulimba, tebakufutyanka, tebalimba obwongo bwo nti waliwo memba wa paalamenti, waliwo akakiiko akasobola oyita Muhoozi ne kamuleeta mu kakiiko. Tekaliiyo wano mu Uganda nga President Museveni yakyafuga eggwanga. Kitegeeza ki mu gwali eyo? Nti bw'oba oyagala paalamenti, executive ne judiciary zifune amaanyi, gwe munnayuganda ali eyo olina okulwanirira ekyo, olina okugenda mu kalulu ng'oli ready okulwanirira obuyinza bw'akaluluko, okyuse obuyinza, so si genda mbu oteekeyo memba wa paalamenti agende mu paalamenti atagenda kuba na buyinza. Abalina obuyinza wuuyo bamuyise clown, bamuyise kazannyiikirizi, ate nga kye bayogera bakitegeeza kitegeera, naye bababuzaabuza era babalaga mbu bazze ku paalamenti, Muhoozi atukola atya atyo. Ebyo just bazanyira ku ggwe munnayuganda ali eyo. Atamanyi naye bo nga bamemba ba palamenti bamanyi obuyinza we buli, bamanyi asobola okugamba ekintu nekibeera mu Uganda. Tewali, tebakulimba Munnayuganda nti palamenti erina obuyinza, tebulina. Era ne memba wa palamenti oyo gwogenda okufiirako tagenda kuba na buyinza paka nga musazeewo Bannayuganda ne mugamba, "Tugenda mu protest vote, tukyuse omukulembeze w'eggwanga, tuteekewo omukulembeze w'eggwanga asobola okumanya nti sisitimu esobola okukola, palamenti n'eba n'obuyinza." Naye ebyo bye babalimbalimba mbu kati muntwale mu palamenti, tugenda kukyusa kino, tugenda kukyusa, teri wa memba wa palamenti alina buyinza, oba wa opposition oba wa gavumenti eri mu buyinza, teri alina ekyo. Muwoozi ndi side ye emirundi 100 ku 100, era mpagira ye ku eyo tweet. Bukyanga akola tweet ez'ekisiru, leero yakozeemu tweet eyo nga yayogedde mazima kuva ku mutima. Yagambye, "Mmwe temusobola," ate nga tewali asobola. So Munnayuganda ali eyo, manya obuyinza bwo tebuli mu memba wa paalamenti wo, obuyinza bwo tebuli mu mukulembeze yenna, obuyinza gw'obulina. Ate kimanye ogenda mu mwaka gwa kulonda, akalulu okukateeka mu kabokisi nakyo tekikuwa buyinza paka ng'olwaniridde akalulu ako kakyuse, kakole, kafune obuyinza. Gwe ng'omuntu nange tusobola ofuula akalulu ako ak'omugaso era akalina obuyinza. Obuyinza ne tubukyusa, ne tubujja mu bantu obuntu, ne tubuwa systems ne ziddamu ne zikola. Kyangu nnyo nga ggwe nange twegasse, kuba ffenna tulina okumanya nti obuyinza abantu balubato famire emu yeyina obuyinza mu Uganda, teri mulala abulina. Tebakulimba. Era abo abakulaga nti balina obuyinza, abasinga babwewola kuva ku bali abasinga obwo obutono bwe bakukozaako, bakutulugunye, bakukole ki, babujja ku bali ne babawaayo obuyinza obutonotono bwe bakozesa okutulaga nti balina obuyinza, naye nga bali be balina obuyinza obungi. Akitegedde, salute.